kumi. Aba atuka wa conversion group. Nemu bano, abasazi mpaka wajaba sunsura mwa bakontanyi. Okutuka bwe basigaza makumi abiri. Aga sindikibwa mu boot camp. Awabadde okusindogo myendongo. Netusigaza bakontanyi kome. Nga bano, bebalindiridde olukontano lw'akamalirizo. Olwanga asatu apoli. Biri abiri mu esatu. Kothie tarabonita. Kati, tandika n'okulonda omukontanyi wa okusingidde. Omwongere amaanyi. Okuwiza obubonero obunamuwanguza empaka za Mr. Bukedde nga bwe weteekateeka. Okubaawo ng'omusaale nga gw'osibiddeko olukoba alangirirwa. Kosiyeetala bonita. Okulonda, gina mu message. Wandiika ennamba eweereddwa omukontanyi wo. Osindike ku 8:8. Buli namba ya ssimu eronda omulundi gumu gwokka ya Mr. Bukedde. Sizoni ey'okubiri. Take my breath away. Empaka ezatandika mu kusindika obutambi.